kukwata timu ya Voodoo ne bajiwerekera ne vaao ate ne banafa abaekyadodo ne bavaao naye kati olutalo lwasinze okubeera olw'amaanyi lwabadde wali wakati nga bafulumya ekisaawe kati jukira abamanyi ekisaawe kya Homusdali ne Gayaza waliwo wano wetuyitira ku round about olyoko gyosale bwotyokkirireyo ku kisaawe kati waliwo amakubo abiri eitha osobola okudda eno wansi noyita mu kibira n'okutwa n'ogenda n'ogwekasanga ti oba noddayo n'oyita ku round about weye Gayaza so kati bannabuddu abamu bana bakyaddondo bwe balabye nga security yamanyi ku kisaawe ne badduka ne bafuluma nibaga ne babategera ku round about ogamba kati lwebiwedde kati era kyovolaba nti ku kisaawe security yabaddewo nyate bweruwe ekisaawe security yabaddewo era kyozola okukakasa nti tewali basambi balwanidde ku kisaawe oba abawagizi balwanidde ku kisaawe tulabewo embeera yokkasu kamayinja kwekuba naki okujjako eyo state yaddewo yokwagala okuba refali naye kati olutalo lw'amaanyi lwabadde wano nga bafulumya ekisaawe era ebintu bya motoka za Voodoo we zayonooneddwa nabo abawagizi abagenze maaso okubeera nga bakola ki nga bakubibwa we babadde naye kino nze ku lwange okusookera ddala wekireka empaka z'amasaza zino kubanga si gwe gusoose si gwe gusoose ebyali Bulemeezi era Voodoo muluka zayatika nnyo ate by the way situations tumanyi oba lwaki nyate ebeera mu nnyo Voodoo kubanga wetegereza yo vibe y'amaanyi kati ekibuuzo ekisookera ddala lwaki Voodoo Voodoo ttiimu y'amaanyi naye ekigifudde y'amaanyi nti ebintu bibiri bibadde bitambulira wamu performance ya ttiimu ng'eri waggulu ne abawagizi nga bali ku fomu kati amaanyi ago wegabadde era Voodoo weberedde y'amaanyi olina okukuba ttiimu n'abawagizi kati obuzibu bwe buva kati ensangi zino era kino nkizzayo ne ku blame aba Voodoo bakiwulire nabo bakitereeze abakulu abatwala ekisaza nti abawagizi bakyali ku fomu aba Voodoo abamu naye kati ate mwe performance yo ku kisaawe se kubanga mu nsamba kati buli gwe tugenda okusamba nga Voodoo amanyi nti Voodoo ttiimu yaki y'amaanyi kati kizibu nnyo wano Uganda ttiimu y'amaanyi okubeera ng'ewagirwa tukirize tugaane kuviira ddala mu mpaka zino ez'amasomero bakitendawo bajjaya nti ba Voodoo naye abantu tebabaagala tebabawagira naye nga bw'omubuuza lwaki tomuwagira mbu ayitirizizawo amaanyi awangudde nnyo ebintu bwe bityo nga naye nga talina nsonga so ow'amaanyi olina okweyisanga ow'amaanyi that is ku kisaawe kati Voodoo we tulina okubeera nga tulaga bazze ne bakwata Kyaddondo 2-0 mu dakiika 12 era tewali muwagizi wa Kyaddondo yakoze fujjo nga goole ezo zinywedde mu butuufu bwaki bwazo kitegeeza nti musajja jangu mukwate 3 mukwate 4 teri muntu naye gwe wegendereze geemu za Voodoo zonna sizoni eno goolo zibadde za nnyondo ate nga zonna zirimu akabuuza ng'oggyeko eno ez'ekyaddondo naye geemu ya Kyaddondo gye baali kuba wano ne gye buli kati bakyagyemulugunyako goolo ya Butambala nayo bagyemulugunyako ndowooza ya Bulemeezi gye batakolaki kyatemulugunyako so olaba ebintu ebibiri ng'ebyo kati abawagizi bo bakyali waggulu n'ekifaananyi kye twasiiga eri mu bantu waggulu nti ttiimu yaki kakitegeeza ne bano abakulu abaaliwo okutandikira ku maneja batekiniko naki ttiimu erinyisa omutindo jangu omusajja mukube goolo 3 teri agenda kulwana for example kankuwa ekyokulabirako jjukira empaka ezo ez'amasomero we zaali wano e Masaka kimanya yali asamba kitende nasanga omuwagizi nga twamukako yenaga kitende ebbanyo naye ku luno egeze bubete gwogwa kitende kye yakola ye yangu ya kimanya fasita 2-0 buli muwagizi yafuluma basamba ne banyumisa naye ng'oli 2-0 nga tewalina gyekola ki kati ne Voodoo kyabadde kyangu nnyo kuma liidi gyoyina 2-0 tewali muwagizi yaddajja kulwana because baabadde contented n'ebyakoze eki naye gwe ekisooka gwe abaziza baabakubye 2-0 abakyaddondo ne bava mu kuvuma ab'e Voodoo ne batandika okuvuma abaabwe bennyini ne bavumako kireewo basajja kochi n'akola ne substitute za the first substitutions za speed so nga kitegeeza nkikulaga nti boolede ka pressure bakakoze eki naye kati bwe baakubye yasoose enduulu nedda balaba nti kisoboka twali twakadda second half ne bagugatta 2-2 ne bamanya nti kati ono Voodoo tomukoze eki kati ate olw'amaanyi kati ne baddayo focus ne bagizza ku ani ku Voodoo ne bakati katukole eki tukisobolera ddala so kyenkulaze nti performance yaabwe ku kisaawe erinnye tetujja kulaba bintu bifaanaganako bwe bityo byamayinja byaki musajja jangu omukube goolo nga